mu vidi era abazadde abasajja abazadde temugenda so bwetufunayo abasajja nga kkumi abasobofaanana kati tubaongere mu biwongezi ki maanyi lwakuba kati ekizibu kye kyasategeera mu posti ya fifi kati yalimu gye baateekayo baali baatagenya ka vidiyo ka kati ewe baali boogera baataginga kakatisi nalowooza bagambye ye of course era baali bagambayo kubanga naye yali akikoze. Okay, yali agendira mu abo bonna be bagambye. Kakati ekyamwogeza nti nno omuntu okubanga oli mu nsi ezaakula naye ng'obwongo bukyali bweno ye yali ayogera kyaki. Bwali busungosaga. Then nabo. Omanyi eno, ene Uganda obusungu bwaffe, tulina Africa ffenna tulina obusungu. Kati naawe fifi ate n'osukka obusungu n'onya osukkawo. Kati saasulanga ki? Naye kyamuvuma. Ebintu ebimu tebyetaaga kwevuma naddala nga muli mu industry yemu mulimu ebintu ebitetaaga kwevuma nga musobola okulaba ekintu bwe musobola kisoluvinga nga temwevumi ayiwo n'ebintu ebitalina kwogera nti sinali ndowooza bakola ku tv z'oluzungu mulina amagezi nedda yaanali manyi abaogera oluzungu ate nayereka kuteeka mu tv za luzungu ebigambo bikyusabs nawe yagamba mbadde manyi aboogera oluzungu anti ngategeeza bakoti bakola ku tv za luzungu awe yakwatira bakatisi bakasumba bonna bonna yabateeka olumu nagamba bulijjo mmanyi simanyi nti muli basiru babbaluate kati okutta ekigalo kya fifi n'okyongera musupu mungi. So kakati nze nsaba nti n'ekirala owe Uganda bw'okomentingako aga muli eyo musulanga mbwa oyogera ki nga bakusasula emitwalo etaano okyapangisa naawe oyogera bannaagye naye nga nawe baazikusasulanga etaano n'ozikkiriza nadda bannanga abantu abali e bulaaya tsinga batuvumye ate banaye bamuvawala basaava kalimu singa ndooza batiwe mudde we mudde kati kisinziira ku nfuna ya muzadde naki kyayagala kuwa ki mulimu abazadde kati nga nze maama wange yali talina nnyo oshegedde naye ng'asobola okugenda yali ng'asubula mu katale e kasubi naye ng'asobola okugenda ku lwakuba nti it is the order of the devil muzadde yawadde omwana we ki n'asobolayo ya lukumi etakaaba etaliimu bumasaamasa nga n'ebigambo by'okuwandiikamu mukazi wa tutakola ki tabimanyi n'ayita muto wange aji oba muhammadi mukulu wange n'amugaa jange omuwandiikiremu oshegedde Mami, wishing you happy birthday. Nedda mulalugwe naawe. Bimeka byokoze ng'olumya abantu. Saimo, mukazi wo mukimanyi nti nno bwe tutandika okudda kati mu bintu ebya reality mulumiza abasajja bangi abatasobola kukolera bakazi baabwe zi birthday. Naye nga kati tunuulira akeedi kye bakola. Omukazi abeera awo next ng'alina neighbor we. Bawo ono n'ajja n'owa saxophone. Nga waliwo akutte keeki. Nga waliwo akutta ebimuli ebyo ebya ssente wallayi ng'ono omuwala naye mufumba amuliraanye naye alina amwagala naye ng'amwagala ebituufu amwagala naye ng'ezo ssente za saxophone tazirina oshegedde bwe bulamu bwe tutambuliramu ye reality gye tulimu omwana aba yeebase mwe abasajja bawano mudde ekiro gwe kati zine byozunga bino ova mbivvulu ku mutaana gw'oyingirako mu kisenge ky'abaana n'obapeekinga mpeekinga kyeyo with love oshegedde yesigalize ekitiibwa tugaagadde omupekinga yagegeza dda mbaneku ebyo omwana womwavu ogendayo omupekingako ng'enfuluta gya fuluta ogamba vuga gaali noyagala ogenda omupekinga ng'ekisenge nyina kyese kiwunya omusiro guwunyano guwunya wali bannanga wowetera omutwe oguteeka omufaliso ekyalo opekinga ndyolekaani katana baliko bataano bangi. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekiteko burunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Eno nene leero lwa nsonga nti nno era n'ekifo kifo kya bbaala na restaurant so kiba kitegeeza abantu baba bangi ki baba bangi nnyo okwawukana ne kuyawaka kakati eno y'abantu bisatu sokpiti ejatuuka ekiseera ekole ki ejjule nga yeetaaga okugogolamu kati dani omuntu okujja n'ajjamu amayinja kati aleeta buleesi lupiira
nirusonse ko mu pipe eyo nirunywa mu amazago kale nonya kubana fa Aulia Holdings ngoko se anambe ze ze simu nimu ni sente twafa gamba fetu efuda kusa fetu efuda abe team ane tukwe kusa kale nkwaniriza yona jo sinzi rubango otrabalo nakuluno ra sande mwe kubanga timu twega seko saimo official kwoli mukulikeyo naje musoddo kubanga temu tambulira azirimo kubanga nkujikiza 18 tuli ku Kampala Serena Hotel na mukwakula awo munaje ba mitatia Ken Eric's Ogo erinya lya kulemye no Ken Eric's Ken Eric's Ogo ate ali kutawanya ndi tegedde Eric's Ogo Ken Eric's Ogo Kwe kamenyo. Katina ya agenda kubawa mune party. Agenda kuzanyira nino. Dalomuza nyogo nino kufa yugu tandika mpaka yugu. Okay. This is beautiful. Mujetu beko na experience yenja ulo. Nabagamba inti ono mumuleke. Mumuje mchifana nyi. Maya wa ntubabila wa batu kuatidwa nye nugu. Inti saimowe na mua agenda kukaga. Agenda kukaga wala. Nenze mbaka kati nzenze jya mukifananyi. Owa owa balala bandi. Faba na abantu ambulira kenyenyenyenyenyo. Tofa nyokunze. Nzende kaka. Nyiza nokuba nkunyiza. Galero nyizo kusanyisa nja ne nkunyiza. Saima jya wano nande tele kolensobi. Naye bano abalala batambulira ko bali very important. Tomanyi nze nechi china dendo wozako. Nti omuntu asinga okubera wo mutima omubi. Yafiriza abalala. Aha. Tofiriza abalala. Gwe kale nze obatu njakala mgamba alina abamulira ko kamuleko olwekyo. Kyovola abantu nze amagenesi omuntu akera ku makya n'ali nnyenyi n'otandika okudda mu Kampala fa abasigala yo n'otandika okugamba mu tolina kiddako. Nze nange nze waliwo ekintu ekinyiza saimo. Kinnumira ddala. Abantu abagenda e Bulaaya nsaba ffenna tuwewe ekitiibwa. Abali e Uganda muwe abali ku kyeyo ekitiibwa kyabwe. Ayina ensonga ze lwaki yava wano n'agenda e Bulaaya. Abali e Bulaaya mutubalemuko ku magezi bannange. Omanyi batulangira kimute tusasula biruzi. Tusasula biruzi bakuwe mitwale 5 omanyi naje. Ekisoka ze singa okunuma ba frustrating omwana ngono. Nafuna omukiso ogulinya kanyonya akasoka nga ekyandi badenga experience okukoma we Kampala ateke into practice byajeri amulaga nti eri gyolaga gyodda. Ye wali katonda. Wafunyo. Kati bakozesa abantu ensobi. So kakati nze nsaba ne kirala owe Uganda bwo commentingako aga muli eyo musulanga mbwa oyogera chinga bakusasula mitwale 5 okyapangisa nawe oyogera banaje nenga nayo bazi kusasulanga nawe bazi kusasulanga 5 nozikiriza nadda bananga abantu abali e Bulaaya tukuba na Uganda singa bavala basoka na babyo singa batuvumye ari ne bamuvawala basaba kali musingado zabati we mudde kati asaba wakati asaba yagenda mukoddako nali nchali mwata mwana muto Neste nanku banyo Sava ya genda da Kada nali nchali mutonga sinna manya nokumanya nti omuntu ye nabera no msaji Gwe Sava Kimaindi kadishiza mutabani wosiwo Eh Kuhanga mutu Sava emyaka jamaze bweru yaleka mutabani wange Yekana mutabani wange Yamuleka ayogera Owo Awo Sava tanaweza miaka 10 bweru Tana jiweza no mwana angi tanaweza 10. Ani meka. Ali na mwenda. Jejimu. Jejimu. We round up to the next figure. Era sababa aba aluddeyo. Ana kalimu. Emyaka 10 si myango okujima le Bulaaya. Abantu bagenze bwa aluddeyo muva wala ani awa aliwawo nga media personality yawo ba aluddeyo. Ani. Banga ne baneba gundi abona bakapalaga abona bachi bataa bakapa bakapalaga batanya tubade nabo wanonga tu bensi ne bambi abana Uganda onaffe mutusasireko Uganda enyiga 7 Uganda tebere kamu mwavu Uganda tebere kamu ntunga toli mugumu atira ne wobo oli mwavu Uganda ne enga muli ngo woli surviving cheche balize mukama bwo nakulerukera ku machanga sento zinazina zikuita mungalodi nino sigalango oli musanyofu no ve kanga to manyi to inamu yadde ataso gwe Uganda jiveko Ngaroma inachodako. Katisa suwe mwana wa maulire. Ngane stole ziganye. Muganye okwevumira ku social media. Muganye okulwana. Abe yambula muganye. Akole ki. Ngane wali mumaso. YouTube weza sura mwezi. Ngemboze liwe ya roa sate msipata kusa kuwa transport. Oshitegede. Atena iwe muganye omutu nza mkamina naka ye mwe bino. Mwamwa. Yuganda temere kamusebo.
I subscribe to Fifi's ideology. You're just proving your status. Kakati je tukoma kuteka ibinebi tugenda kutwa ulamu nga abana. That is my agency subscribing ako mu bikolere ye wamwe. Na experience chesaya gadenga nze kati kwe ku respond yanga bya respondents. By the way kati sinze nkutia. Wachikirida abasajja bangi abasajja bali batulabanga batali babuvunanyizibwa. Ya kati kati njagala kutwala out. Kubiru yange. Manji zibwa kusanga abasajja balinga kati. Wallahi mbyona byonanga tetunavuma ngate tunayogera ku bichibiri mu masomera abazadde be bakoze kati yetaga credit. Batata batono abasobola okukola kati kyakoze ekirala bwe tunakwatanga abantu sajja bano netubakubanga balina ekintu kye bakoze. Kijja kubaleetera okubeera okweyongera okukola. Okubeera distant. Kigumya bano. Babana batagala. Omusajja omulalo jja kulaba agoberedde kati enkya naye abasajja omanyi tebagenda ku vidi batono abagenda tebagenda mu class day kulaba abaana be biki bye bakola. So wavaayo oko omwakikola atiisi abeere example ku balala. Nage gye nva. No, kati kyeyakoze kigerageranya n'omusajja awerekera omukazi ku kontinento. Ng'oliwa oli ku BBS otudde. Abasajja bangi nakwata sana. Ngo kimanyi ndi no musajja ovunanyizibwa agamba ku BBS nagamba lesu jja kusobola kukola mperekera mchala kontinento. Nawo kimanyi omusajja yajja okukola setu sa kulekawo mulimu gwo ogende owerekera omukazi kwa. Olunako olumu lukutta ogende ne mukazi wa kontinento. Ogende omala obudde kontinento ngo mukazi agamba. Nenga mu byonna Simo nze njagala abazadde kati fenna. Nzikiriziganya n'ekyokuba nti buli muntu alina opinion ye mu bulamu. Ate buli muntu ali entitled ku opinion ye kuba ekyo kyabala toyinza mujja kulowooza nga bw'ayagala. Naye kati njagala tubeere realistic tudde ku ground. Buli gye bugenda butambula bwe buti ensi egenda ekyuka. Ekitegedde tuli ku mulembe oguliko social media, tuli ku mulembe oguliko ebintu ebijja bikyuka. Kiriza obagaana ku mulembe guno guliko okukwata success card ne bateekako ssente ku buti omwana ne batwala kimuli. Ku mirembe gyaffe success card zaaliwo nga za bipapula. Naye nga waliwo abazadde mu masomero ge gamu agaffeffe ge twalowooza nti mabi agawumeya. Ng'era mulimu abazadde abasobola okuteekamu ssente mu ki? Actually nga tonnagenda success card zaalingamu ebika bisatu. Yes. Waalingawo success card nga ya kipapula bupapula. Waliwo eyakaabanga. Waabawo success card nga yakaabanga ng'eriko n'obuntu obulinganga bidizi. Era kati ne success card endala eyakaabanga nga bajongeramu ssente. Waliwo success card eringa black book. Enene. Kisinziira ku nfuna ya muzadde na kikyayagala kuwa ki. Mulimu abazadde kati nga nze maama wange yali tayina nnyo. Oshegedde. Naye ng'asobola okugenda yali ng'asubula mu katale e Kasubi. Naye ng'asobola okugenda ku lwakuba nti it is
The order of the W muzadde yawadde omwana wechi na sobola yo ya lukumi etakaba etali mu masamasa nga nebigambo byokuwandika mu kazi watutakola chi tabimanyi naita mto wange aji oba Muhammad mukulu wange namugaja ngo muwandikiremu oshegedde mami wishing you happy birthday nedam mulalugwe nawe oshegedde obwo kati mama wange yaliti yabisoma ebyo naye nga asobola okwerekereza njagala tubeere bantu abayinamu emitima egikkiriza nti mu nsi muno tetusobola kwenkanankana kyakubiri ffe maama abazadde baffe baali batukuza nawe Simons nkakasa bakkuza ng'omutima gwo wekkusa essoma nabo ali bali abaavu batya eyemayuge munda eyo munda wali abambala engatto wali abatambala ngatto naye essomero terisobola kuggalawo oba ne gamba abaana mwenna mwambala ebigere muli omu asobole okufitinga muki mu society okitegedde waliwo ebintu bye tutagenda kukyusa Simon sikkiriziganya naawe bw'oŋŋamba nti neibawo yalidde mukene n'ogaana oli enkoko olwa neibawo okulya mukene ane nze nsobola okugamba ekikimu nali luweera eyo essomo liyita baalikazaako kakookolo nasomera ttaamu emu nasomera luweero bujeto yaga kuŋŋamba no nasomerako eluweero omwaka gumu oba ebiri kyova wagira abagenda eluweero nga bakozasa ndiwe bulemezi mba bulemezi ejja kumala oŋŋambe gy'oba kaakati naye nayina engatto naye nga mu kiraasi mulimu batakola ki kati mwana mwe bubuka yalinga tuchante manyine ngato zatu kangazimwe bika bata yalinga tongomu yalinga tongomu anti wangu zadai anti wangu UK yali yaji pereza nange anti wa where you call manyi banna anti wa chaliwo nnyo mulamu bana anti where you katu kutumide ko che shufu tuwa kuungoye zwa wanga Simon simanya chakuwa chati bacha ingiza ngato ngoye nkadde kakati ngato yali ngomu naye class monte yampala no renga tu nakumirire ngato yangenge bigato ebiri ebibi nenge kimpu ya lakumani mkilasi nzeni ni ilasi moni telana kati ya ine mpise mbi bali baamu kuzanga teyeku sasa imo njaka atu kiliziganye fena mumanya abana bali wanesawa zino akusanga saimungo yamba debuoti ngata sana kugamba mashallah manimbo silamu tuine chinuche batu igiriza mubu silamu olaba munino nebo ngenda kulaba kujia uo saimunga muzadde chigambo chanino sosa kamuanga nakatuna kumuana uo mashallah neme muku batu zali demudua lirodi ya sita sopura kwa affordinga but alhamdulillah eyo level sichi si yange okitegedde bw'obanga Simon mukama agenda bochi omuliro bw'obanga Simon ku BBS bakusasula ng'ekitufu oyina senezo okukolera omwana w'ekimuli kya ssente lwaki ogaana okuwa omwana w'ekimuli kya ssente nga ssente ozirina bimeka by'okoze ng'olumya abantu Simon mukazi wo mukimanyi nti nno bwe tutandika okudda kati mu bintu ebyaliyali temulumiza abasajja bangi abatasobola kukolera bakazi baabwe zi birthday naye nga kati tunuulira akeedi kye bakola omukazi abeera awo next ng'alina neighbor we bawo ono n'ajja n'owa saxophone nga waliwo akutte keeki nga waliwo akutte ebimuli ebyo ebya ssente wallahi ng'ono omuwala naye mufumba amuliraanye naye alina amwagala ng'alina amwagala naye ng'amwagala ebituufu amwagala naye ng'ezo sente za saxophone tazirina oshegedde bwe bulamu bwe tutambulira mu reality gye tulimu wabula omukazi ono aliraanye ono gwe bayimbidde saxophone mu mutima gwe alinako ekkusa nakkiriza nti bange tannatuuka ku leve eno nagamba kayongo gwe nafuna yoyo katonda gwe yamba gweyo katonda gwe yamba tannatuuka ku leve eno ennyimbira saxophone kansabe mukama nange ani atuuke naye tosaba mutima mubi nti ate bimugjeeko obimpe oshegedde y'embeera gye twakulyamu gye baatuyigiriza kyotalina kisabo kifune mu mutima mulungi munno waaba akirina mugambe mashallah mungu akikuumire oshegedde abazadde mubaleke bannange bwe tufa abantu be tuleka ku nsi n'abaana baffe balugala abaana baffe nga tukyaliwo bwe mba nga nkyasobola okuliisa omwana wange akakoko mundeke nka muwe bambi mu mutima mulungi muleke alye bannange ku nsi tetumanyidde lwe tugenda kufa Saimo tetumanyidirwe tugenda kufa bwoba okyasobola nga ggwe osobola kugenda waani ono ba omukazi watunda engoye z'abaana mitaani yoyo oyakugabira engoye z'obwerere nambona akuwa engoye z'abaana ezo oyatunda engoye z'abaana sigambo oli akuwa amasati g'obwerere waliwo nogolangawo engoye z'abaana bw'oba nga ggwe gy'ogula nga wakyaliwo agenda muwino n'agula naye mungu akyali kweyo levo Saimo togenda gana gulira baana bo olw'okuba bulaza wo ayambalaza owino baana be oshegeera mukama mpadde bannange nsobola okuwa omwana wange nga tabuwa n'abugamba kandye nga bwomira
Nabuga wakusendeza tate za YouTube. Gwaji manyi go wajikola nga twaji kulekera nakate mumbulira. Mumbulira wewe yalinga wewe hapa. Ya chichitamwenga ya chunya. Walone bali hapa transport nakaja munde etera. Yesawa ne yagaleko. Banange muleka abazadde abantu bagenze kubyeyo saimo. Hey. Abantu basulebwe rufe tuswa tutambula lwa abana tukubola second sine twogera nga tusabiriza. Lwa abana. Uliwe nakola DPG waliota deko ne kubuza abana. Yo muyimbi dakejo. Oba nyonyolotya. Abana bachimanyi mama mukozi wa amanyi nyo. Na yeyo nebi ebi ndatero kubola second wendyo. Bana. Kati wamalo kubola second ngano tyo gulyo mwanange kefu solo kuba neyiba. Abana bati yasobode kwa affordinga kefu si banange nedda. Nechi kanzi mechi tuya bafrike echo. Duacho mirira pana dongo mtwe gulumanzi. Banange nedda. Amuzadde yenanze wallahi ngira kisimba kesira. Muzadde yenacho osobola okukolera omwana wo kimukolere. Omusajja yenacho osobola okukolera mukazi wo kimukolere. Omuntu yenacho osobola okukolera maama wo batata nga akyali ku nsi kimukolere. Saima maama wo oba okyasobola okukolera birthday nga yamanyi nnyo nga sente ozirira kasoba nga tokaka. Kuproving abantu. Kuleka biwundu abantu mukolera ebintu nga mukakane mulege musigala n'ebiwundu. Kasoba nga tokaka. Nezo kadi muziwa abaana bamwe bobo ino obusobozi. Naye ate tekikuletera kwewola. Kubira saimo soko mpeyo. Emituwa labini. Anika tugame kachireta kukompetisho. Nisingatu soro kuchewa. Omuzadde omusiru. Yoyo omuzadde ate kukusa. Atama nyinti katisirina. Abazadde banja bawa abana bawe. Bintu na mugamba. Mwana ange. Simo liye nkutaddemo. Siri ya levo yo. Mshegede. Na ye goli mwana wamu naku. Nza fizi nzimazeyo. Gendo osome. Muma nyewe bino mchi alikubia kadi. Bino nene muvidi mwebili. Gwe saimo geno kuchara kufidi ngato inabude bufumba mmeri. No gula kefu si bucket bili. Oke na chali na mwana oku. Ngaba naba mniranya mikuano je. Naba zate tebaso budali kaunga na mjanjara. Kwa kesi za fezate ni kangevi oku ya biyaba nafu. Kati nze saimo njagalo kukakasa. Nze nalina tegele chintu chimo. Kwane mi gagabo omanyati olimombe rambi. Ateba agali. Abo tuwa bakopelanga notes. Ngataba inabude bukopa notes. Chofa atuwa gamba. Nampa maweki. Mama wabati omu nakungo inan writing mbi. Oshagade, oba musiru. Mama abati omunaku ngoli musiru. Oshagade, wekumisa amagazi osobola okukolera abaana babagagga. Kuba mwana mukaga tasobola kuba nga mwana mukaga. Katera ina n'amagezi. Ale nga tasobola kukola nsobi. Mama ono amuwasena ate nabo n'oba omugezi n'oba mu n'obuzibuzi. Aha. Toyinza kuba mwana mukaga nga tera ina ne handwriting ennungi. Bikulema. Kati gwe bw'omanyaniza ni mwana wa mwavu kampandikira abaana babagagga notes. Fuba nnyo ku ngeri gy'owandiikamu. Omwana akwe ku maweke. Muchi alikubya success card wano campaign kati zili zicheza abana mbasome zisingane ba member ba parliament nzali nawe nali kusomero lyo mwana kawale serenjiro pa mwagendo kubira campaign musomero kalingane sema ran ko gamane tachija kusoboka kangende funere njiro vo mwana ange mwakubira gwebera muzadde omugezi omwavu saimo chemba kusubira mu omwana o saimo mukwate omuyita akugambe tata kompetita wange yale serenjiro va yakubye posters za manya somero nali jude omugaye kati fetuge nako esa bwongo kati gwe mwana wangu oli mwavu tugenda ko sawa mouse obantu funa endogo yi ah atondogo yo jisobola kasiya omwana mugambe mwana wange hey. Tetuyina za Range Rover kati kibe kigambo kati fe wano wa mumwa tula no mwana mukole manifesto omwana bwa yimirira ayogera bigambo bino wamanga aba Range Rover mubaveko tebaina future amafuta kagenda kulinya babere ne pressure ya mafuta nze birowozo byamwe byonna mbiri na wano. Ndi manejebo. Ngenda kubogerera kuba ekikulu mwetaaga muntu akola ki? Agenda bogerera. Omu mwamukama yagumpa na nyima Range Rover na mpa ki? Oli na mwa Range Rover na mumu mwana mwetaaga hey. Wachi? O bera kumuzadde ali creative mu mbera jolimu. Tokuba Range Rover. Ah ah. Mshagedde. Bagambe munonya muntu agenda bakola ki bakikirira si kyekyo temunonya Range Rover. Mukama yampo omumwa ndia kumumwa ngenda kuogera ebirozo bya mwembi tu seye di headmaster mu byagala omwana wo amanyenti sirina na yate nine ekyo bugagga inze siri wa Range Rover na nine ekyo bugagga mumwa na ye nakandu kagoni kandu kuongera mwa ke msikati ku basajja bambi wallahi olumuntu appreciating ako ku basajja abawo abakola nye chamanyi oyo msajja sigwe gusose mulabye nnyo mu zividiz kati si kama na mimi nyonga agenda na chalira abana be asitubagala kuchalira abana ho abasajja temuchala temutwala bana maruwa alido abasajja temu
wano mkuza yaba na kusomela agenda ayomba tomu sanga ngakola kushopping yaba nanti bade kusomero kola homuwaka opa mbanga batachabi jukida mbanga ya nyamba oli waka janja daddy they told me that they don't help me eh opa ya tege nanti omuwabifu nange nende la kusimwe ya chemu yamba chemu ya chita ankoza in future yangu wana wale tala wasanga la kanika maso jevuja nemu vidi era abasajja abazadde temugenda sobe tufunayo abasajja nga 10 abasofana na cuts tubaongere mu biongezi ki manyi lwakuba cuts ekizibu kye kyasategeera mu post ya fifi cuts yalimu yebateekayo bali bataagenya ka video ka cuts ewe bali bogera bataaginga ka cuts naloza bagambye ye of course era bali bagamba ye kubanga naye yali akikoze. Okay, yali agendira mwabo bonna be bagambye. Kati ekyamwogeza nti no omuntu okubanga oli mu nsi ezaakula naye ng'obwongo bukyali bweno ye yali ayogera kyaki. Bwali busungu saga. Then nabo. Amanyi eno, ene Uganda obusungu bwaffe, tulina Africa ffenna tulina obusungu. Kati naawe fifi ate n'osukka obusungu n'onya osukkawo, kati saasulanga ki? Nekyamuvuma. Ebintu ebimu tebyetaaga kwevuma naddala nga muli mu industry emu mulimu ebintu ebitetaaga kwevuma nga musobola okulaba ekintu bwe musobola kisoluvinga nga temwevumi ayiwo n'ebintu ebitalina kwogera nti sinali ndowooza bakola ku tv z'oluzungu mulina amagezi nedda yaali manyi abaogera oluzungu ate naayereka kuteeka mu tv za luzungu ebigambo bikyusaogera oluzungu ku bbs naawe yagamba mbadde manyi aboogera oluzungu anti ngategeeza bakoti bakola ku tv za luzungu awe yakwatira bakatisi bakasumba bonna bonna yabateeka olumu nagamba bulijjo manyi simanyi nti muli basiru babbalu ate kati okutta ekigalo kya fifi n'okyongera mu supu mungi yagamba omuntu omu kati gokutta aboluzunguyagala aboluzungu bonna bamukoleko oguni attack osokola social media wekwata omuliro muluzungu bayinza okwogera vocabularies awo netugaba tubeere ku saidi kyandi kati ebya aboluzungu tuyinza obutabitegeera tosobola kukwata kubanga kadama tosobola kuwagira mutalo lwat kyoyinza okwogera kiki mbane muyombe mu luganda tubitegeere naye nga mu byonna bazadde abaana mubabuulire bekkuse kyatalina si kikye ky'ova olaba abawala babeerawo n'alaba gundi ng'ayambala nnyo mu kifo ky'okumubuuza okikola otya n'abeera kuba mwakimujja mu buto nga temumuyigiriza nti omuntu yenna wekkusanga muntu yiga nti ky'otalina si kikyo kyennina kyekyange for that moment naye okwegomba ate nako si kubi ati naye bajja kugamba omwana omukaleba n'abaana abawala naddala abaana ab'obuwala omwana omuwoomuwala mamayo batatusobola nga banne bakireese ajja kufunayo sayimu akimukolere leka nikaikati kyeyakoze kirungi ate nza kyeyansanyusizzaako n'ebimuli yabiwadde mwana muwala ate owa siniya 4 kitegeeza bwalifuna omusajja ng'amuwa bimuli tajja kuba nnyo tekijja kuba nnyo kyamaanyi gy'ali kya bulijjo kati omwana bajja kuba bamukwanira ku buntu butono nnyo bwe buti ajja kuba ali focus nnyo ng'agamba njagala muntu anantegeera mutima biki nga saliman minded why not be the first girlfriend wa muwalawo si girlfriend ateera naawe ojja kuwaba boyfriend tata why it is just english why not be the luveeko why not be the boyfriend wani wamuwalawo yes asooka mugambe ngako obuntu obwa I love you baleme kimugamba babaike kuba kati fulate tulina baabitugamba omwana akugamba I love you n'owulira ng'ekitufu ye katonda w'ensi yonna eno agikutta agirina kuba tetulina baabitugambanga ekiraga nti abawala abafuna embuto omusajja asoose bali 99 ku buli 10 naye nga lwaki amugamba ebigambo byatawulirangako mu bulamu bwe ara abasajja basita zubeda olaba nti oli mu magufu omusajja agamba ebigambo ngaate naava empisa bubi mwana wa seboleka ng'akutunudde mu maaso bwati sisoba mutunamumba nti amba nkankana anti ayogera kimunagamba look me to the eyes nentya zati naava empisa bubi kati obugambo bwe butyo bunkyankalanya kati nakula si mbalamusizzaako nnyo bannyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings ate nga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi ku bitaala Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge
twakuguka mu kisenge era ngo omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe wetunulako teweesanyusa wabula nga tefe tulina obunaiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunulako naye bannange awulira nga zemu amaanyi abaami nammwe tulina obwammwe leka kusula ng'omusota ngate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonyonyonyo be tulina wano Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tudelivering Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Omuzadde essomero w'ogenda okusomeseza omwana wo nawe weewuunya engeri gy'akyuka mu byenjigiriza lye lya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa e Bukalango ssomero lya bawala n'abalenzi okuli abava awakana ab'ekisulo nga liviira ddala ku nassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisomiyiza okusoma obulungi tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu so nga n'abayizi balina ttanka kwe banywa amazzi amayonjo dormitories zaffe enteeketeeke bulungi omutali mujjuzo ebifo ebyenjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba emmotoka zowe ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava waka Brain Parents Day and Boarding Primary School buwulira osegedde kati omuntu bw'abiŋŋamba mpulyanga katonda wange nangamba I love you imuno to the back like Victoria your falls no, like you know love yange mbulavu gya ninako yala nzola batani kokola ebintu kabidi bloody amagulu yala bebisa kuvi ndani kokankana mfuna ma olusujja luno gwa mulalama kugwana kukwana bukwa chovola nze bwemba mulavu no muntu gwenjagala anyizo musule dalu lwalavu Ralafu mbaje kale yokeja kuba nnyizaji funa kati omusajja ina kati ina mwalao bulisaa mugambe nga I love you muita gamba nya princess queen yegwe queen wa fe gwe princess wa fe sweetheart han bichi mwana mwe kupeke nakupanda baby ndio ndio aleme kusanga bukuru nga saimo wado mwana peke kati nze banyizo kumpa peke ne ngamba banange dala he loves me to the moon and back Oya omega kadina kubezo peke ba mama afiwaga manga busegu busegu just yawa no era nage nakula manyi peke busegu akwanza chichiche na gamba sali brandy kid na ekumpa ka ne food chi akulengeri nga kuba kepeke miko na jivuga na gamba obwenzi mfunye olubuto nayo genda dulia namusanze yegadanga nomukani noka mama yabadde peke na gamba olubuto nakubira bakade bona mwana afunye olubuto ne yagenda dulia Zenamra bidemo na wena na mama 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 Oshegedde. Nayo mwana w'omwavu yesigalize ekitiibwa. Yesigalize ekitiibwa tukale no. Wagadde omupekinga yagegeza dda. Bane kwebyo. Omwana w'omwavu ogenda omupekinga konge nfuluta gya fuluta ogamba avuga gaali. Nuyo agala ogenda omupekinga ng'ekisenge nyina kyese kiwunya omusiro guwunya wano guwunya wali. Bannanga era. Bannanga. Wowetera omutwe oguteeke ku mufaliso ogwo. Ekyalo opekinga ani olekaani katana baliko bataano. Bangi. Ale kisinga okuluma mu bataano mulimu ababiri si babo. Kuliko abaana ba muganda obona obe basalubu. Aba mukazi. Tomanyi. Chine chali chichoke no chipeking lachi kwa kwe. Chudi omsaite kutambula. Tokwe sikabuluchi. Zetu gai nwa gai nwa ndiwe mbya chizungu muze mbubu ulida. Bimanyiza haba nabu. Ndiwe mbya chizungu muze. Muli mtu oba mwavo vachi okirizibo kwa galo omwana wo mungeri ye kuwe mirembe. No mwana we muwe mirembe badange. Nse mkubu ulida. Nse nina hivi ntu vienda wana bazungu. Bantu viva kola kubana ba bwenengane kumulembe kwa feneda. Nemwe mchi manye ntino muna atandika gana bantu kola vintu vya kubana. Nsiyo na mgena jigana. Nema mgena mungu bakola basi dezaba nabi. Akola diko wa kuchala kwa mtu. Birthday. Birthday ya mwana.
niye kyayagala kyekimu emirembe awulira akyaliwo senta zirina agambye kankolero mwanange birthday asoka mu photoshoot ezo senti bifananye engoye ezo senti amne engoye za photoshoot bazidamu tebazidamu adobo zidamu wa ezo zonachi na ya awulira byayagala okukolera ki omwana we akyaliwo omwana we bwaliba mungu akujjulidde n'ogenda omwana bwabirira baligamba mama yabinkolere ebyo just abera munekali nekagamba I wish akyaliwo olumu ayinza okkula n'agamba I wish akyaliwo nange nembi mukolera yafuba nnyo okulaba nti nsanyuka naye omwana wo senta akimanyi ozirina naye nekakeefu si okkalya Duliba nga banne be bamuyulizaako ate bino ebintu bijjukidde mu kaseera akatuukidde mu kaseera akatuufu nga bakubatandisa okuyisa eggaali mu banyazaala ne basezaala olw'okukima ebintu byabwe nedda otuuka ku mukongo omukodomi yonna byakolera muwala wammwe ebipya anti nga mufudde katonda yasoso mukola ki kati nga mwekalambiza nanga ne bimwekalambiza tebiriiyo muwa abaana bammwe byonna bye musobola byonna bye musobola biwa omwana wo nzenina ebintu byempise mu basajja muyigiriza bawala bamukiisi nga bati basuse siya akakaton tuyimirira ku zi petrol station bayigiriza abaana okukiisi tubona abaana ne bawala baabwe mazima omukiisi nga mumwateekawo nnyindo owuliranga ggwe kiisi owulira tegenda owulira eseeya kumba oli kumugamba omumiro gwange otekamu olulimi onjagaza gwenkana lutya lwa ndogoyi gwenka walaba otubonyebonya yakutekamu olulimi paka mbulago sikata akutte maaso okugatta buno bugumi nomugamba siina nnyonta abasikayoki bamugamba tikiseveno ddala abazadde muyigiriza abaana wenga tude mu byokusaaga anaki naye ate tubira byekwano mu time y'okupropozigana omusajja n'afukamira naye nga nengali otekako togimanyi kati ekirala kati omanyi nange ebintu ebyo kati webayimirira okupropozingira ogamba otya oba kati kyemmanyi twayiga kimu tukaaba lwakuba kati kati ŋŋanze eziga livaawa oyiiya lobuekyokoyina omukulu alina okukugamba nti ngenda kupropozinga funa lobu funa lobu ekyobu kyoterabira kaggulu kano nakalaba leipi yakakola akaggulu ako kakulu nnyo tewerabira kusiikira meddakiika ngeemukuba tukyali baana bato amagulu gakyanywerawo eddakiika ng'oli akyatotola bugambo n'omusajja ne n'abasajja nenfukamina namwe mugikyuse muli nafukamina inanga alinga atunda lumonde naye kati saimo buli kimu mukigaane abasajja mutandisa okuyimiriza emmotoka logo nalaba yaziyimiriza ku jinja road owa traffic nga yasasuddwa neziyimirira proposinga wakati ku round about walo gwe nalaba nze yakimalako yali wagundi eyali mu kafe javas omukazi omuwala yagaana anti kati ate n'abasajja baleme kusiriwala nnyo omuntu asobola okuba nga akwagala nga tagenda kukufumbirwa kufumbirwa mane oba ayinza okuba nga yaliwo okujjako ku birowoozo kyofuna abasajja ebintu ebyokugwagwa mumukwana ate nebintu byekisirusiru ebyo ate omuntu atakwagala oba omulaba oba omusika nga tajja nze era bwe nkusika emirundi esatu etaano mukaaga n'empeza omwezi nga ndaba enkintu tusika kisike nze nva mangu we ndaba nga muntu ninga kusika kyova ffe kitukuumidde nnyaawo tetwagala batugaane kyova topropozinga naye kati gweowuwa kyayinza okugaana opropozingira buli omukazi bisaaba n'essuubi kati ali awo ayinza oba ayinayo omuyimbi gwe yeegomba nga niyo nga buli womugamba naye ndooza mpropozinga gagalindamu niyo wajjira olaba omukazi ogamba omukazi nga agadde nnyo okunzimba buli womugamba proposinga nga tusooka tuzimbeezimbe omutima gumugamba luliba lumu nakkiriza omuyimbi wajje omanyi abakazi tufuna ebirooto oyinza ofuna ekirooto nga alakkeri akubye embaga kati nga ewaka wooli olaba buli webagamba okuproposinga ngaalindamu abakazi tuveeko tuba n'ebirooto byaffe bingi mukulikeyo mu ddina banaye mwana gwe munange obwe tasina kunyumiza lugendo lwa ddina nagenze mu ddina eyakyabazinga twalidde twanywedde nenaye negwenda kuyayo oluseke okulya kuzaani okulya mwalidde kuzaani kuza boosi
Bosi wa fayadi ya guze tables. Tables zaba deza milioni tano tano. Hey, wado gula table. Ati no wayo no kuwayo. Ati culture. Kuwayo kubwa kabaka. Nisili culture, Justin Mokolo. Ati culture, ila. Bisi gala vya culture. Nga wade mteka msete niji. Kuwayo kuwa. Wabayo mbuganda ofuna mwenye kenyera yuna. Nisichu wageza mutima mbini. Nisichu wageza mutima mbini. Tu aguze meza ni tu. Izaka tipasa bujunga tade milioni 15. Pasta yabade aguze ndi wabade onete bendara ne ya sort yati. Full figure bidda kwali. Kati ne yabwe. Kalatina mana wayi na milioni ndala 10 lwa kuba kale fufa. Fufa yani mbiye mu kubanga liye maze ko. Magwe wade me. Milioni 10. Ate bazene cheke nga nene. Bazene box ya cheke. Ozimanye zo boxes za cheke. Ne herudde wonyo fufa. Ati nedda. Karaba sarongo buzibu aina biru yoku zina abalongo. Fuferu dewo nyoku wanga ya wadeo kumi. Chakale sacha agani. Simoko. Wayo. Mwana. Mwe busoga. Na. Kwa kufanga letu nazari wa fufa wedi. Ana yari siya ajibademo kubali bange liru na. Neda milioni kumi intono. Kubana ange. Kwa inange chaganye mbu ganyi nina wadenge ya bawa kumi. Enchi. Senti. Napadeo na kumi zange tano. Nganjaga mtu anyongere zako. Nena bagambye nyalaziwa abe. Agena zintu alira yo kamalesho. Nenga mchala gundi mchala mbugo luzungu ngarunji. Hey, chala mbuga yaze. Nakamba yasose na yingira. Nibasoka ne bamwanjula. Muntambula awo na yingira. Kati nibamuyita aja pledging. Nakamba yabadamba de kagoye ka pink. Ekisoke nyimirira. Togwe. Hey. Yabadde nkondo bwatyo ngakute microphone. Papa bino bebe tutukane tuyimirira nga abagenda mu nyimbe. No yimirira ne bannange abana bakulye mu cent. I am Mbuga. Nagamba I'm Jalia. Jalia Mbuga. I'm called Ayogeda nga atagenda kwatula ne yenga jakwa. Ne bannange kati badiri yango yo mujjawo. Ayogera lwakubera basajja nga jemta ina chiche mta manche mwagalo muvakera nije washamimo mwasa. I'm Jalia Mbuga. Steve. Why? Free to air. Kekabuze. Nange badenga baba deyonze yambadde okupisa akawulidi. Nagamba the unwife to Mbuga. And now yongedde nange badde yongedde. Okay. Nagamba I'll give 5 million. I'll contribute. Okay. I'll contribute 5 million. No. Ne ni nomsa jion amanyo rizungu. Kana dengu kwe kuchimo. Ola banga le mulu detu na luiga. Ha sali wenti. Sali wenti kwa katika ni vocabularies. Msebo lo gama metamorphosis. Metamorphosis. Achita gezaji. Mani mo manira. Kari kashi. Kari kasi science. Metamorphosis is a process by which. Spell the word photosynthesis. Sarawo chwo yagala. Kwa sababu mani ranga nyomu kwanu. Siliwa levelzo cha mkuwanu. Nakamba, I'm going to contribute 5 million. Yeah. Boya tu usena atula. Nakamba, I have it on my mobile money. Can you please get me the number? Kwa mbloki nganga zitade kwa yona. Ziko mela kwa 5 million yanti. Nzwetu, nziruba rika kata ni mbloki. Showtime Music presents As Caesar Zion. Live at Serena Hotel Kampala in Strings of Love Concert. Saturday, 4th November. Entrance is only 150K. Alibards are 100K and a table of 8 goes for 3 million Ugandan shillings. All tickets can be bought at www.quicket.co.ug. Come feel the real love with the king of guitar, As Caesar Zion. Namu Kwakula, the resentment. Bato wakati wabana abana Uganda abafe. Nomu Nigeria, Ken Eric's Ugo. Zweda mjakuhuba. Don't push me to the wall or you will see the other side. Mbasa kumburi ya chisimu. Zweda kontakura. Mku Serena, nga 18 November 2023, Victoria Hall. Okuyingira, emitwaro 10, emeza milioni 3, emiliyangu jiguru hao kusawa nyezo kumacha. Kulisivi nganyo. Kakati? Nungambi mitwaro 5. Anti babeke ingira, tibazila banga kukusimio. Nagamba, give me any number, how can I give you this money? Because I have it on my phone. Someone should come here. Abi msajia tunagenda. Neba sindiko umwana, na amana na sindika message endala.
I have 3 million in cash. Can you get me any number? I send that 2 million. I'll start again. Can you please come and repeat your things of 00 star? I don't know them. Hey! Hey! We were saying, Tumade tu gamba. Musonde zona. We mugwayo. Awale mie. Yona tubimalirize. Mwagenzo kumaliza. We nakomyo kutegera. Mwagenzo kumaliza. Nga baba tukako. Bate gede. Ni contribution ya biyari ya kuita wa andumudina. Nga tibaba tukako. Echidara. Nange yade nize vampaka zindalo mbagambe nize family alta yonange wede yo. Echibula konchi bawe. Kuba waba wachabula yo chati. Waba wae echibula yo. Kujia kumukolo. Mbazi jabuzi kumukolo. Ena mama gabu gambe. Mumpe invite yangi. Mami utakama zebi intu vye. Mumpe invite. Mbadeza mumpe invite. Ya, ntuafuna nyo. Numukolo gwade bambi mulungi. Gwabe demulungi echila narabie ravu. Yebala ze abasoga be ya gala. Chidala chena ya gade, chitali nyate mbuganda. Aba anabano, bababa yimbaba ama somero. Aba ganda mteka wa sente mekamika. Ndi mbuganda. Exactly. Mga mfuwa. Tena tutiba kusalide. Na yeo gendo kubadidido mana, somero ni yorige ndo vangoloza. Okufuwa kuna kugwede demsende nga meka. Sinzano zanaru yimba, liba yimba. Aba tila yimba, nyingamba nga tuliku mikolo jaka ya wakabaka. Zona zibafuwe, tezili kutolina wota. Bo, tupela mga tulabo upapulo bugwa. Baba fuye nyo sende? Ya labi. Inane wena tusene mpuri yanga akasajja. Kandiku mtima ngampuri ya kandwa kampika mbele. Nyesi andiko mbili. Mkwa anungaba sule tani etani. Inga buwana nubuwe nkandaji. Saize. Kipinati mbugenda ziko zesa. Mbaga wazima ticha babu. Etani bidi. Chozidaba angezo nga bazi fuwa nga toinamu. Naenzo kendi genda kusipichi dene wazi fuwa matabani wangeze ndi tanikila kwa wangeze tanikila kwa business wabana muwele dechimala mitoa letano jikola chimu nsawe bazi mfuye ndaba tamanyina chita zimanyina zima nyanti agenda zikosatu mse manejawe yes mkada msente nyingi hafuye abana echa lemele yaba denonji echa naya gadenyo lumomba yasa nyusenyo akoze nyo echi ya lomkolo ya guwade vibe namuna viwa nunga kundi ya ngagundi zali atuka ya gambe aye baba wa wazala mono ayi mwana zali aine mpisa yafuka midde kubakati shamimu awo nyinzo chera bile atera necho nechira cheto akakasiza zali wabako eji miaka ajafuka mekwa zali agena mu ajafuka mina na vaonga daina go ye kuteko omukazi agena miaka ikanga ngachi afuka mina kaga aine mwemeka enawe she's in 40s yena bino nana ne 40s na yeche na mwagade ka chafu kamilanga na imukanga taina go yekuteko zadi ensine we na kuwalana oyine bintu byonga wabimala ya chigala yafuka midenga na imukanga taina go yekuteko echa abade decent zali enewo omukolo okusinzira ne dawadu abazenga street akanga batu gamba round baba wane stories okwambala yes no street no round but walu abazenga. Then in number three, it's okay. I'm going to go to the house. Anga kedo msote. Wetu ya muna nge, na ewa tegeda ni mtu mkulu nyo wa manji nyo mkwanga ni na Uganda. Mkula wewe kuloyo banquet. Katoli mkozi wa baba. Nga siri mkozi wa baba. Ni ngamba. Nga ni mugenyi muyite, ainane kadi. Nkuta ni ngamba, katuwe kuba. Ni wa manji nyo, era kumacho nkubi denga, gwele kakunta wanya, siri levozo.
Siri levozo, tani kukubwa uruseke, kubakati, bokubwa uruseke, tani kukulia na haba langira. Yole msaji ya tunyika, ya bongiro banyika. Nzila yela kuloko bida nyeke. Nye, yongele muko. Ati si chitao. Haremu nangi. Noza chitao. Mtuwa lukumengeno tuka. Black Drip Uganda. Tugulawe na kuzome zinga satu December. Ono uli lano. Nino funa yaka wonga kabwede mkama wangi. Afimu zazina. Nyebo ya zilese chinana kakade kamua vili. Kamua satu kamuchitundu. Wezidi yao nunji nyo. Era njakala yo kaguni. Wamu uli den tata yafa. Tata wate mwaji mugamba. Ye ya muta. Leka kwe kutai kanina kumbaga. Mungi nyo nyole. Mzee mtiyama ya fatu wa mzika wa mwela. Leka muna angenza shahimi na higa chimu. Mbera sinu unji. Nema nyi zaba gaga. Uwae mpa kusendeza tebo. Mbera sinu unji. Nice. Zetuliko. Eba nae weziba ziganyi chetufu. Go ya gala msajia wate muteke mbichi. Simanya ateo ya gala pula. Ate bichi. Wale msajia yenge na mmoji la. Oza by next week. Nda tabayo limwalu zungu runji. Nana. Sada zaka suku zabade za cash. Na ngamba kawalata yako zechi. Nga kawalata ya guze tebo. Naka. Kasuku ya guze emeka. Naka kawalata. Ya guze. Tiketi za mituwala atano. Ne vako ebyo. Uliriza. Guze tiketi nange za mituwala atano. De uliriza. Na nganzi gabida haba naku neba muwebazi. Ni ngamba. Shonga jono. Chikulu kasukobu zibu we. Agaba na manjira. Nda banayo. Nagambo abana kubatebeba za, tebasi mamwela ni zana ziva wela ni batamweba za. Yanga nzima zwandi kaka kasuku, muri ayingi la muga, kasuku ya kuli tajwe. Kadi adai na antonda jamu. We mani zempisa, inza siri na nayomo kagawa baba yugira kubeba yoyo kula baadhi na kula baadhi ngota ni kubamba kaninga umusiro. Ana. Oba tolina, ba wasu umugaga yakuwa kunyumba yosulemu. Omazo kutongosa bulungi diro ye bulungi omazo disimula bwaba ayagala okuteeka seminti mu nyumba jja bujibidomola toga mna kamalo simule nyumba yange yale neatera waliwo tolati ndi mwavu mu kubolseke nera nina wesimanyirwa zengobulira kale bana tubadde mabajikiza na mukwakula 18 ne tatabyo jisasule nkoye banaye nzeza fezija Eza fezo pasika. Sana za maziru deo nyoba nangi. Ana ninja galabatu uongere yuko. Nemi njabili mwa kusondeleza. Na iwa zimpa debo. Ani uli lukua atakuzizo oyongere kezi ganyi. Unangu urabo jazimpu ayonga mfude zimpe kati. Nza kufa kwa nga ibintu mitono nyo. Esa andaba sadeba nkwaso jigula. Nza nubu kakafumuwa angala. Anada dala nga uli mumpi. Kufa kukuba kuhu. Karonda wakola wati akubula obula munga buwamu. Ajo vugati katigwe. Olubugo rundo za nzima anusa santi olimuwamu nye muna. Kachitegezo obula mbogo vungi. Zendi wachitema. Mzee singaba Sudan. Chumula kafanyo. Lekeda ono kukufuma abantu obumbi. Sichiru unji. Obo jeja katonda. Fena ya tutona mchifana nyichi. Tuna ze mwagala nyo. Nange mwagala neto inza kumunda kati na mjeja mbintu vya chisimu. Chengama, karuna mwagala nyo. Nega chichi ya inzo kula kubuwamu wangu. Chaka atasa kukakana. Soro kuyimpawa? Burunji nyo, ensa kuba no yimpawa. Ngadi. Nze mkama, katutula banga na kuzino nyimpamvu ye. Boyagala. Na yeka chifana nchangu? Boyagala chibe. Ate echo soa kuchiri nyamu kubanga subi yo. Echo, emiaka jichiku wongedi tochimanyi, kuchiro uoza hako bulo uoza. Nchisa kwa mfuwa. Nze uwe mbele au nezema ama inti nine mviri. Chinyongira yo. Harika lechiwala tachisi usemu. Obala kubono nyate sendeza tebo yangi. Mbele ulo.